ffe twali isi tulina naffe kitumanyi kigenda maaso twalaba bulabi twawulira buwulizi nti musajja waffe akwatiddwa naye bwe tuzze olwaleero tumanye ddala ekituufu kiri ki atunnyonnyodde ensonga era nga ayina ensonga enkulu egamba nti yawulirizibwa ensonga zonna mu kkooti zaatambula tawuliriziddwa era olwaleero kyalwanako okufuna bwenkanya awulirizibwe wabaddeyo abantu eyo mikwano n'ab'enganda nabali kimu babadde batandise okulowooza nti oba asonderweko ku nsimbi ez'okusasula n'atunnyonnyola n'agamba ffenna atunnyonnyodde n'asaba nti bannange buli ali eyo tebatawaana kuyisa nti kabbo tikakumusondera nsimbi kubanga ayagala bwenkanya ate nze ndi mwetegefu nnyo bw'abatampadde sente zange mu biseera ebyo nabwe nja kweyongerayo mpaka wanampeera sente zange.